Abatuuze ku mwalo gw'Ekirongo mu disitulikiti y'e Buvuma bali mu kiyongobero oluvannyuma lwa bannaabwe bana okufiira mu kabenje k'eryato akaguddewo mu kiro ekikesezza olwaleero. Kitegerekese nti eryato lino lyabaddeko ente nnya, abantu 5, pikipiki emu, ssaako ne mukene. Omu ku baasimattuse akabenje kano agamba nti kaavudde ku nte ezaabadde ku lyato ezaatandise okwekyanga oluvannyuma ne zidda ku ludda lumu, ekyaviiriddeko eryato okutendewalirwa ne lyebbika mu nnyanja. Eryato lino lyabadde liva ku mwalo gw'Ekirongo e Buvuma nga lidda Kiyindi mu disitulikiti y'e Buikwe, era abavubi ba mukene be badduukiridde. Essaawa wakati wa ssaawa emu n'essaawa ebbiri abantu baawulidde emiranga nga abantu basaba okuyambibwa, era abavubi ba mukene basobodde okuvuga eryato ne batuuka ku bantu abo ne basanga nga abantu bonna 5 bali mu mazzi. Abantu abamu akabenje kano bakatadde ku kyakutikka kabindo. Baatisse ekitasaanira ekiwulire. Osobola kutoola nte ezo zonna n'oziteeka mu mazzi, mulimu mukene, mulimu abantu. Eryato siri eryato ery'obuvunaanyizibwa nti kinaala kyakukola ki kyakutikka. Oteekeddwa okutiika okumanya nti eriyo obulamu okulabirira obulamu, kubanga kiri kisolo oba okisibye era nga nakyo kirwana. Kyokka waliwo abavubi abamu abagamba nti obubenje okweyongera ku nnyanja kivudde ku mbeera enzibu, abasirikale abalondoola envuba embi gye babayisaamu, ssaako n'obutakkaanya obwabalukawo wakati w'abavubi ba mukene n'ab'empuuta, nga kino kye kiviiriddeko abavubi abamu okutandika okutambuza obulamu mu ngeri ey'okweyiya. Omuntu niwaaba nga alaba nga akakalimuko kake kamuyisaawo, kakate nga munaffe oyo eyatise yalabye nga kakamuyisaawo, kubanga eryato lyeyakozeseza lyabadde lya mukene nga talina kyakukola. Ekyo kyokka kye kimuwa emmere, kubanga embeera gye batuteeseeko wano nkakali, tetukyasobola kwenyeenyamu yadde. Kubanga ab'empuuta bokka be baagala bavube ku nnyanja eno. Olw'okuba bo balina amagye, we bakwata emiliyoni emu ne bagitwalira ab'amagye. Kati abatuuze babakanye ne kaweefube ow'okunoonya engeri gye bagenda okunyullulayo emirambo. Era tukoola n'abali ku bizinga, we mulaba abantu baffe temubategesa byennyanja, temubakweka, temubatuguza bambi, we mubalaba mutubuuli. Poliisi nayo eriko byetangaazizza ku kabenje kano. Police Marine yo erikola bukubirire okulaba nga emirambo emirala 3 gizuulibwa. Nga poliisi twongera okulabula basaabaze okwewala okulinnya amaato agaba gatikkiddwa akabindo.